era obwavu bukuluma weka. Omwana Kampala okuvaayo okugamba nti yafuna emmotoka kika kya Benz bannayuganda gye bawadde ebbeeyi mbu over miliyoni bibiri ekyo ne kifuuka debate ne beerabira omwana Kampala yazaalibwa star kituufu obwavu ndwadde mbi bannayuganda balowooza nnyo nti buli muntu alina kutambulira mbulamu obwe bayitamu buli muntu alina obulamu bwayitamu era ffenna tulina engeri gye tunyigirizibwamu naye ate n'engalo ettaano zino tezenkanankana nti oyinza okuba bw'onyigirizibwa ate omulala si bw'anyigirizibwa oyinza okuba olaba nti okola kubonaabona naye ate omulala ng'ayita kaweweevu kitegeeza nti byomu mukama alina waamwagala era mukama yamanyi ensonga lwaki buli omu yamuteekerawo obulamu bw'alina okuyitamu Solomon Kampala okugulayo kamotoka bannayuganda kibafuukidde emboozi abeebuuza nti ye ssente azijjawo eyakagenda obugenzi mu Amerika bangi batuuse n'okugamba nti eno batugamba tuli mu struggle kyokka bba abaana baabwe bagula mamotoka omwana okugula emmotoka kitegeeza nti ye taata yabivuddeko ebya struggle era tekitegeeza nti naawe oli ozinga emikono kubanga Solomon aguze emmotoka ye mu kugula emmotoka gwe mukisa gwe gwe mu kutuula n'ozinga emikono naawe oli waddembe oyinza okulaba nga gwe mukisa gwe weguli mu kuzinga mikono ne bw'onookola otya togenda kujjawo oli kye yasazeewo nti alaba obulamu bwe bwetaagamu akamotoka ne bannayuganda bagifudde debate era obusungu bubaluma era abakulima bakulima ate ekiva mu kolima kuba kuloga bw'okulira mu nnaku obeera obwongo bwo bukulowoozesa nti buli muntu yakulira mu nnaku so nga ate bw'obeera omwavu era obwongo bwo bukulowoozesa nti buli muntu mwavu munnange obonaabona weka era obwavu bukuluma weka omwana Kampala okuvaayo okugamba nti yafuna emmotoka kika kya Benz bannayuganda gye bawadde ebbeeyi mbu over miliyoni bibiri ekyo ne kifuuka debate ne beerabira omwana Kampala yazaalibwa star yazaalibwa omusajja omugagga alina beach mu Kampala omusajja kati avuga emmotoka ya bulletproof omusajja kati akulira bammemba ba paalamenti abasukka 56 era beerabira nti omwana Kampala yakulira mu kalina yakula emmotoka weeziri ne weewuunya ndi kati bannayuganda beewuunya ki ekyo kiringa omwantu yenna yenna okuvaayo ne yeewuunya omwana wa Bebe Cool Sally ono asamba omupiira omwana azaalibwa star omusajja omugagga amanyi kye bayita talent omwana oyo muzzukulu wa muzeeyi Bidandi Sally kaakati omusajja gwe bayita Bebe Cool bw'ataabeere mukwano gwa CDF Muhoozi Kainerugaba bw'ataabeere mukwano gwa Pulezidenti Museveni olowooza aba alina kubeera mukwano gw'ani bannayuganda sometimes tumanye our worth ekintu ekyo eky'okwewuunya Solomon Kampala nti avuga atya Benz ssente azijja waakola mulimu ki ekyo kisaana kubeera ku baana abakulidde ekalangaalo abaana abali mu mbeera bwe zityo naye kaakati ng'osisinkana omwana wa Dr. Jose Chameleone abba ng'akulaga nti nno ali Amerika ekyo ng'okyewuunya bannayuganda omuntu alina okwewuunya ye mwana nga taata we alina edduuka mu kikuubo ye bizinensi taata we akongola nseenene taata we atunda buugi taata we atunda birime mu butale naye omwana eyatandika okulinnya ennyonyi ng'ali mu lubuto lwa nnyina kaakati weewuunya otya nti no abba ali Amerika simanyi planned kids wonnyonyonyonyonyo bannayuganda obwavu bukuluma weka kati bannayuganda ekyo kye balimu balinga abeewuunya General Muhoozi okubeera nga bwe yali akola birthday party ye
yatambula Uganda yonna ngali mu nnyonyi. Omwana okufala yazali bwali mu nnyonyi. Kwe gamba nuwebuza ndi kati bwa Uganda bali baagala General Muhoozi akulidde mu nnyonyi. Atambulira ku kagaali. Nti nedda. Sometimes waliwo ebintu byenda banza ku social media. Neneunya. Kakati mwewunya. Ono mwana Solomon Kampala. Ali Amerika. Avuge motoka iyo abagambye empya ya kabi. Adduka ali Misinde. Negoloza kyangu. Nti nno buli muzadde yenna. Ayina otwala mwana ye mu Amerika. Nga waliwo families temulimu muntu yenna yali alinnye ku nnyonyi. Omusajja Bobi Wine. Ayina obusobozi. Obugenda mu Amerika n'apangisa ennyumba n'asasulira omwana we school fees 30 n'amuteeka mu bulamu bwonna bw'ayagala. Kubanga senta zirina buli kimu akikoze. Oyo mwana yakulira mu mamotoka. Nze nagende wa bebe kulu ng'abaana be bonna bwe babeera nga baagadde okuzannya balina swimming pool ewaka okuwugamu. Naye gwe wagula faani gy'oteeka mu nnyumba n'ekuwujja. Abalala bali mu mayumba mulimu SC. Naye abaana be ebbugu mulingi ngendeko mu mazzi mpugemu. Henry bwatu bwe yangamba nga ngenze ewaabwe era ne tubawerekerako ne tugenda wali ne tutuula wali ne bakyali bange omubi Masembe abaana ne bagwa mu mazzi. Kaakati waliwo ebintu ebitalina kwewuunyisa. Era gwe politician arufudde oluyimba. Solomon Kampala akola atya avuga ati emmotoka y'essente bwe zityo nnyonnyonnyo munnange gwe weetunulemu nga tonnaba kufuuka politician wava mu famire ki era wakulira mu bulamu ki abamu mu Afrika ba politicians okutandika okubogerako ku radio okutandika okubogerako ku TV okutandika okufulumirako mpapula z'amawulire. Solomon Kampala yafulumira mu mpapula lw'amawulire ng'ali mu lubuto lwa nnyina. Mukyala wa Bobi Wine ali lubuto. Kati omwana n'atandikira yagenda okufuluma okujja ku nsi nga olwedde ensi agimanyidde empapula azimanyidde bannamawulire abamanyidde abamwogerako. Mbeegayirira ne sekwegayirira bannayuganda sometimes twogerenga ebintu ng'omaze okwekuba mu ttooki. Kaakati ekyo kibeera ng'ewuli n'avaayo n'agamba nti yeewuunya abaana ba Edimizaya okubeera nga bali nnyonyi. Obeera mutumbaavu. Ngabana bazaliddwa Bulaaya. Omuntu alina okwewuunya be bali abakulidde e Masaka ekyamusisa ekalangaala ewaffe Nalungi. Oba emabibi sirobera. Naye kaakati omwana akuze bamukuliza birthday party. Omwana akuze ewaka emmotoka ze zimutwala ku ssomero tebamugobangako ku school fees. Nga okera ku makyanga weewuunya. Nze neewuunyiza famire eyo okubeera ng'erina dokita. Obeera musiru, obeera mugwagwa. Olunaku olwaleero lwa Idi, bannange mwebale ekisiibo. Naye njagala nkozesa olunaku luno lwa Idi okusomesa bannayuganda nti sometimes tuteekengamu amagezi. Bwe tubeera nga twogera, si buli muntu gw'olaba nti munaku nga ggwe. Si buli muntu gw'olaba nti yakulira munnaku nga ggwe. Bw'obeera ng'okaaba nga tolina kyakulya, omulala akaaba nti nno bannange bantadde ku dayati. Bw'obeera nga ggwe eggi, kasooda, akaceere, ebintu ntuba ebityo, akanyama okalyako ku nnaku lukulu ng'olwaleero lwa Idi. Kkiriza oba gaana, waliwo families ku Idi nga bo banoonya ntula. Kyentegeeza nga ennyama ebyo bye mulowooza nti byakabi byaba tama. Neetegeeza bwenti era n'ensaba bwenti bannayuganda buli muntu amanye owaafi ye. Buli muntu amanye nti waali waali. Bw'obeera nga wasuze olya mugoyo waliwo omwana eyasuze nga bamuwadde yogati. Naye tokola emirooli otandika ogamba nti omwana wa gundi yeeraga. Kati omwana wuyo Solomon wabeera e Kampala abeera ku biici ya maama we ne taata we nga yeeriira byennyanja. Ng'omusanga ali ekyennyanja ngo ekyo nakyo kikuzimbya omutima. Omwana yakulira mu bugagga. Omwana asomedde mu masomero agaakabi. Oluzungu lwe muwulira abaana abo lwe boogera gwe balina okwogera. Kati okwewunya oluzungu lwa Solomon oba Aba oba Kitegera oba mutabani wa Bebe Cool oba muwala wa Bebe Cool
obeera fala obeera nga yeewuunya oluzungu sanga lya mbogo lwayogera. Oluzungu bwe lutyo lusaana kwewuunyizibwa ku muntu nga ba Ebenezaaya abava ekalangala abaakulira ku bikutiya. Oba okitegeera? Kyova olaba nga waliwo ebintu ebimu ife abantu bye tukola ng'ensi tesaana kwewuunya. Ng'omusajja okuvaayo okulaga ndaweya nti yaguza ndaweya, ye yaguza engatto zino yasinga okugula engatto ez'ebbeeyi. Kaakati omuntu bw'ati toyina kumwewuunya, wewuunye aba yavaawa, aba yakulira wa. Kati omwana Solomon Kampala, aba oba mutabani wa Bebe Cool basobola okuvaawo ne balaga ndaweya ng'omwana bwe yali ayabula yali ayambala ndaweya. Abantu abamu kaakati ebintu bye tukola tubirabye bukulu. Era bwe mulaba omuntu alaga ndaweya alaga obugatto omanya andaweya agyambadde bukulu. Naye aba azikuliramu teri yasobola kuvaayo kulaga ndaweya mu bantu kuba akimanyi nti buli muntu abeera n'andaweya.